nze nali siina laavu era nga ngamba nze sijja kugwa mu laavu njaba nseerera mu buseerezi nga ngamba nti nze ku myaka egyange bw'emenyeko omutima ne sitaani aseka so nze saddanga mu byakwemuura eri relationship yali yafanga mu myezi 8 gayisa mu wakuhaaga. Mukama yeebazibwa abooluganda, nange neebaza Katonda kubanga yampa obufungu lwa kisa. Nkiddamu nti lwa kisa. Nze nakula mu maka g'abarokole era wano baatusindikangawo naye nga bye batubuulira bituyitako kuva ddala nga tukyali mu ssomero. Naye nze bwe nali mu ssomero nali mukambwe. Nze mbitibwa Rosette Musirike, nga Musirike lya mwami wange. Naye ng'eryange ery'ewaka mpitibwa Tayeebwange era ndi mukazi mu Kigga. Nze nali saagala bintu byakunzanyirazanyirako nga ndi mukambwe nnyo. Katawo mu kukula twabeerangawo naye twajja tutambula. Nzijukira yandibadde nga boyfriend asooka kyajja olw'okuba sisita wange yalina boyfriend ate n'amunsibako. Yalina mwana wa ku kyaki era nga tuli mu kyaki. Naye nga nze siyina feeling. Ekyo nkimanya luvannyuma era boyo akagamba akatini ayinza okatandikira wano kagwayo atuuse ewaabwe kubanga n'amala akyatula. Kati ne tujja nga tutambula bwe tutyo ate nga banjikirako ate nga siyina feeling. Kati nesanganga nti relationships zonna zinabeerangamu yabanga rape kubanga nali siyina mwoyo wa kwegendereza. Nga babayi bano sibeegendereza mbasemberera ate nga feeling sizirina. Mukama yeebazibwe. Kati ne tutambula bwe tutyo ne ntuuka mu ngeri eyo n'okuzaala n'enzaala. Omwami gwe nazaalamu yali mwami mulungi muwanvu ng'abantu bonna bamwegomba naye nga nze mulina simwegomba kuba sitaalina feeling. Ne tubeerawo naye nga si byangu ne tutambula era twatuuka awo ng'omwana aweza nga mwaka ne twawukana. Nebbanga nga liyise yankubirako n'aŋŋamba naye okyalina feeling zange ne mubuuza nga bwe nazirina ddi. Kubanga ate nze nali seeguya. Nze nga ndi mukyaseeguya. Nga wekituuka ku baboyi saagala kumanya. Era oyo ne tutambula yayagala akomewo nga nze nasalawo dda sikyayagala ne tutambula. Ne nfuna boyi omulala mu kyaki ne tutambula nga tuli ba mikwano. Ne tubeerawo ne bagamba balabika beeyagala. Era bwe byalanda bwe bityo ne ntuuka ne ndaba maama we n'agamba y'ono muka mwana wange relationship ng'etandise. Banjagala kubanga ndowooza bali angulo baba ayagala kala simanyi maama we alinga ye yankwana. Ne tutambula. Bwe tutambula ne mugamba naye tusetolinga ddi nga ndi mu kyaki naye nga wano omanyiiwo naye nga sisimululwanga ng'ate obwenzi sibwagala kuba ate ne feeling nali sizirina. Kati ng'ekyandibadde essanyu ebeera tocha. Ne mugamba tunaasetolinga n'agamba kiyinza obutasoboka guno omwaka. Ne mpita ne nfuluma eggwanga. Ali mu myezi 3 n'abula nga sikyamuwuliza. Neteako airtime ne mukubira direct n'aŋŋamba nze WhatsApp ne Facebook byonna byayonoonese. Yali yansinga osoma naye nga alina obwongo bungi ne ŋŋamba omuntu engineer alaba transformer n'agamba eriko obuzibu WhatsApp ye yayonoonese. Kati ebirowoozo ne biŋŋamba ate tali mu bwenzi kirabika omukyala gy'ali ewa kubanga singa abadde akyaza bukyaza yandibadde nga lwataliiwo anoonya era ngenda okizuula
ng'alina omukyala ewaka ng'alina n'omwana. Bwekyaliwo bwe kityo amala okitegeera anti nze oyo gwe nali nayagalako era nalina heartbreak weeks ezo 2 nga heartbreak egenze ng'oyo gwe nali nkyagaddeko mu bulamu bwonna heartbreak ng'egenze ahe nali namwagala lwa famire nayagala famire naye n'agenderamu. Kati bwe natuuka eyo ebweru tulina groups ze twagendako nga z'abasingoozi naye nga nze ntuuse muli ŋŋamba Mukama omwami mumpeemu ssente obufumbo sikyayagala era nina musumba wange gwe nasumbuwanga nga muweereza message ne mugamba musumba mpa ensonga 3 nga tezifaanagana lwaki omuntu alina okufumbirwa nga temuliimu bya kitiibwa kuba abantu bawoza nti bali mu bitiibwa nga bakaaba. Era musumba yannyonnyolanga n'abuulira n'empulya nga siri mumativu ne wabaawo booyi eyajja. Booyi bwe yajja ngendolanga n'akafaananyi kateekayo ku status ne gundi profile ali mu nnyumba temuli na siiringi neŋŋamba tekijja kukola. Kati nenzija ne mugamba njagala ogulira omwana wange taabu naŋŋamba omwana lwaki omuwa future neŋŋamba ono akyali mabega era nakwata bulungi simu mugamba ssebo ngezezzaako okwagala naye kiganye oyo ne tukita. Bwe twakita ne wabaawo era abajja yasembayo twagwekereza mu high court kubanga w'okomekereza mu meeting erimu musumba jjejje musumba Betty ne musumba Edith kitegeeza beewaddeyo okutereeza biganye naye nga gayera nali mpulya nga simwagala era ekyatuwaawula kyenafuna ekyokwekwasa tulina bye twali twogerako naŋŋamba I wonder how you think. Awo we twakoma woba nga tonampasa ng'obuusabuusa endowooza yange awo we twakoma ate nze nagambanga nti we tuba mu courtship n'onyiga n'oyimusa omukono awo we tukoma ate bw'ompasa n'onkuba nja kukuba. Era nabibagambanga nga bazze okukwana nti nga seeguya woowulira nga tojja kisobola genda. Kati mba ndi awo ng'eyo kiyise ne nzija wano ne wabaawo omuntu eyankira n'ambuuzaako naŋŋamba mpa ku nnamba yo. Mu mbeera yange mu bantu aba bulijjo siyina buzibu naye w'otandika okunkwana nga nkukaluubiriza ne muwa ennamba ne ntuuka we yankubirako nenzijukiramu ne ŋŋamba naye ono gaaya ali ku kaliwa si buli omu nti abeera mukwano gwange amala kuŋŋamba nti njagala kubeera mukwano gwo ne ŋŋamba naye we mba nzijukira yabadde ng'omu. Ne ŋŋenda ku WhatsApp profile ne mutunuulira ne ŋŋamba naye si kabi. Kati dako nenzija naŋŋamba otuddewa najja n'atuula awo ndandika omwetegereza ne ndaba nga mumpi. Nze nali mpulya nga seetaaga nnyo omusajja mulungi nnyo naye atirisita abeere muwanvu. Bw'abeera mutono abeere muwanvu, bw'aba si muwanvu nnyo sayizi ebeere equivalent. Kati ŋŋenda okwetegereza nga bino biri opposite. Era najjanga ne ntuula awo nga njagala ekyanga n'essonyiwe kuba nange seeguya n'obufumbo nze nali mpulya nga saagala nga mbwagalamu ssente.
era twabeerangawo ne neetoolooza amaaso ne ŋŋamba naye bannange abampoka be balokoka. Ng'awulira olwo njagala akuukeko waya aneesonyiwe. Naye booyi yagaana okuneesonyiwa. Ne ntuuka ebirooto ne bigolokoka byali bingi ng'ebimu abantu balaga nti si ye mutuufu ate nga basindika asitamye. Gwe bagamba nti si ye mutuufu naye tamwagala. Nze nali siina laavu era nga ŋŋamba nze sijja kugwa mu laavu njaba nseereramu buseerezi. Nga ŋŋamba nti nze ku myaka egyange bw'emenyeka omutima ne sitaani aseka so nze saddanga mu byakwemuula. Eri relationship yali yafanga mu myezi 8 gayisa muwa kuhaaga. Ono ze namuwa ateekwa okuba nga azibala. Nze nga seemoola. Ebintu tebyali byangu ne ntuuka nga tutambudde nga waliwo era abatuluŋŋamya nga bwe tuloota n'ebirooto ntuuka ewaka. Ne baŋŋamba omusajja omusoga gwe wasiimye mu bonna tojjukira nti gundi yafumbirwa omusoga bye yakola tewabiraba. Ne baŋŋamba omuntu gwe muwuliziganya olulimi kiba kyangu okwatagana. Awo nawo waaliwo obuzibu. Ebintu nga si byangu era omukolo njagamba nti mmwe mwennyini oba MCF kuba mwami wange yali atandise okuweereza naffe ffennyini ffe twakola omukolo. Abantu tebaguliimu nnyo balabika fizikale naye nga tebaguliimu era bagamba mwasazeewo n'okuzza mmwe kitegeeza muli ready. Era neebaliza ddala buli eyatoola kye yatoola ku lw'omukolo gwaffe. Neebaza Katonda olw'obufumbo bwange kubanga ŋŋamba bwa kisa. Singa yalinda nkole bingi osanga sandisobodde kubanga nali sibwagala. Obusibe bwange bwali nti sayina feeling era nga seeguya. Ate ng'ewaffe yali yasemba okufumbirwa obufumbo obutukuvu. Sisita wange ye yali fulawagalo ku mukolo gwe kati mukulu agenda mu myaka 4. Ekitegeeza nti ewaffe tewaali bufumbo. Naye neebaza Katonda kuba nze yabumpa era bingi ebyasobola okuva ku lunaku lw'obufumbo bwange. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Katonda era neebaza Katonda ku lwa Mutundwe kuba yangayidinga nti amazima nali nga manyi maze ogategeera ansumurudde kiri ekyokukwatibwa oba ekyokwakibwa Mukama yakinsalako myaka 6 nga zipu nsibe. N'ebweru gye nali twali freelancer nga tutambula bali Abayemeni ng'akuyitako n'akulamuza n'agamba 3, 5 era abaana mu korona abasinga beetunda. Naye neebaza Katonda kubanga yali ansumurudde nga ne we ziba ssente sizirowoozaako. Ekitiibwa n'ettendo mbiddiza Katonda.